Mugencha lero omugalo gwakuvawo entalo za taxi Zizemu ekongo bibi. Government ya Uganda n'olukiiko lwa National Task Force olwateekebwa okulwanyisa ekirwadde ky'Ebola bakkaanyizza okujja disitulikiti ebbiri e Kasana ne Mubende ku muggalo oluvannyuma lw'okakasa nti ddala ekirwadde ky'Ebola kituuliddwa ku nfeete. Disitulikiti zino zibadde zikyali ku muggalo gw'omulundi ogwokusatu gugwako leero era kyasaliddwawo kigenda kulangirirwa omumyuka w'omukulembeze eggwanga Meja Jessica Alupo bw'anaabayogerako eri eggwanga akawungeezi ka leero. Newankubadde ekirwadde ky'Ebola kyazinda disitulikiti endala musanvu kwali Masaka, Jinja, Kampala, Wakiso, Bunyanga, Bukagadi ne Kyegegwa kyazuulibwa nti abalwadde bonna abalina akakwate ku disitulikiti ebbiri okuli ye Kasanda ne Mubende obulwadde gye bwatandikira baalondoolebwa ne bajjanjabibwa. Ensonda zitegeezezza nti ennaku abiri mu lumuzi weddeko nga disitulikiti eziri ku muggalo tezifunyeyo omulwadde mulala yenna. Dr. Daniel Uchaba inze director of Nanyi ziba kujobu janja vyo lukali ministry vyo bulamu. Ategeza chaba santi ministry vyo bulamu. Nsanyu funti wana Mubende na Abeka Sanda bagobele debulu nji ya mateka. Dr. Chaba inze la nyonyo dentu wa dengo omugalo gugena kujibwao. Neba chete gire zembeda kubantu okumali na kuenda la vili mulumu. Tuzili kwa ako na kuenda la vili mulumu. Zimukenda community ni mutani kukupa. Chalo kuchalo, maruwa ilo ni mga tabanjula, nga mkibira mbitabo, nga mwono onyiriza, baka lezi kwa yu nga tili yo chekanga, chwa minachiba deyo. Ente katika nizunaza wambisi kwa da steps zinezimanyi tuwa, tena u, nisi yuna ni rangi ilwati, uwale kuchari mugwanga Uganda. Ibe unakurufi, ababali ilenu, tulina mjanuari, tulina mjanuari ya unga na kumwendo wako. Eyo nga tuvuddeyo, emirimu gikedde kusanyala mu paaka ya taxi mpya mu kibuga Kampala oluvannyuma lwa poliisi n'abeebyokwerinda abalala okuyiba mu bungi ku stage ya Mityana Mubende ne Kakumiro, nga stage eno baagala kugikutulamu kisobozese okugunjawo stage ya Kakumiro ekikoleddwa ku biragiro by'abamu ku banene mu gavumenti. Wabula bagoba ba taxi ku stage eyo bakiwakanya. Omusasi waffe Sharifu Lukenge katuwe bisingawo. Abagoba ba taxi abakolera ku stage ya Kampala Mityana Mubende okutuuka ekyegegwa bakedde kwekuma mu gutaka era batadde ebikola wansi emmotoka zaabwe bazipakinze mu paaka enempya tebakyateka musaabaze na bagamba nti ekigudde mu paaka yaabwe kya bunkenke nnyo. Bano batutegeezezza nti amagene polisi ebiyiriddwa mu kitundu kino kosa enforcement enteekateeka gye balina y'okukutula mu stage nga taxi zine zibadde ziva e Kampala tezikyatuuka butereevu erimbi tondo ebye Kakumiro nga beka Kakumiro bebagenda okuwebwa obuyinza ate okuddukanya stage eno mu paaka empya kibagambye nti tebagenda kukikiriza. Bano bagamba nti ennaku gye bayita mu kaseera kano eyo za lumonde ndi lwaki enteekateeka eno eze mu kaseera ak'ennaku enkulu. Erinnya Sembala Hill University chairman wa Kampala Mityana Mubende Kakumiro olunaku lwajjo twabaddeko mu nteeseganya ku ofisi ya KCCA ku nsonga zinezo okukula mu stage kitwalabye nga kyatunyigiriza feba nanyini stage ye Kampala eve Kampala Jina Mubende ekyegegwa ne Kakumiro kaleba naffe babeere mu kyalo ekyegegwa ne Kakumiro ne Kasamya ne bajje Kampala netuba nga tusinkana mu service bwegende wabwe wali bakiyamaani mu byalo ebyenjawulo bwe bajje Kampala wabayo bakiyamaani baayo naye olwaleero bannaffe bafuna ekirowoozo stage zineze Kampala zaabwe ne bakozesa omukisa gwa Prime Minister okuziba wazipoke zaabwe z'abananyini fe ne Kampala mulimu tuguveemu so lwe ekyo tugamba tuyimirize emirimu gyaffe oluvannyuma ebyo bino bye tulaba enforcement ya KCCA polisi amagye agatuyisemu okujja tujja ku stage kumaanyi bwe baba nga kye bagiridde tumale okunyonyolegana nabo kye bagenda okukola tekikola mu mutima mulungi kikyamu bwakikola bwato kigenda genda ku masindi kigenda genda ku mbaali kigenda genda ku mutukula kigenda genda ku luweero so taxi ajjemu entalo zitakoze eki zitabaddeemu. Tugezezzaako okunoonya ab'ebyokwerinda okunyonyola ku nsonga ekedde mu paaka eno empya wabula ne tufuna omubaka wa president masekati aga Kampala Yasini Ndide ono atutegeezezza nti bateekesa mu nkola ebiragiro byabo baddereeva abasangibwa mu bitundu eri eby'e Kakumiro abayita mu kusoomoozebwa obw'enjawukana eriwo
wakati wa abakulembeze abe Kampala n'abavuzi ababe mubende kakumiro ne kibale twasazeewo stage kuleki ebisalwemu ebitundu bibiri bero ne stage y'emityana ne stage yawa ye mubende ne kakumiro tugeza okutuusa mu nkola ebyasabwa abantu be mubende wava mu kyalo nkola bano tubawula ku bantu be Kampala tinga tulina okuenforcinga okujja kikola ki okwabuluza mu stage emirundi ebiri. Mu kiseera kino obukuukulu bwokka mu paaka empya nga tewali mulimu kugenda mu maaso ku stage eno eya Kampala mitiana mubende okutuuka ekakumiro ku lwakinaana na munaana akatonyeze munaana y'obujjajja Lwasa Mayinja Zizemu Nabuddu Lukenge Sharifu wano mu paaka empya mu kibuga Kampala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoya enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Ti amajaani agawakyayiweddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Omukozi yenali neddembe okusaba mukama we nnaku ez'okuwummula ku mulimu nga munnamateeka Najibu Kasole bw'annyonnyola. Ennyingo eya 5-4 ery'etteeka ly'abakozi ne bayita Employment Act liwa eddembe omukozi okufuna okuwummula era etteeka liteekawo ennaku 21 mu mwaka omukozi zalina okufuna nga zakuwummula nga tali ku mulimu nga takola naye ate era etteeka ligamba nti ziri ennaku 21 ze zitandikibwako omukozesa n'omukozi wa dembe okusalawo omukozesa nawe omukozi we ebbanga erisukka ku ekyo mu mwaka kasita ategeeza mukama we ennaku ezo mukama we watamuddamu omukozi wa dembe okuwummula ku ezo ennaku era omukozi tatalina buvunaanyizibwa kukuba mukozi oba kumukangavula singa banga ng'atutte ennaku ze omukozi tayina yenna atyoboola eddembe lino omukozi alina eddembe kokubirinduulu ku labor officer ku district. Bannamasaka basuze ku ntujjo ku Club Ambiance Kasikike kuka akanyumidde abawuliza ba Kyabbasa. Akasikano by'ebimu ku bikujjuko ebiteekeddwateekeddwa abantu b'omutanda okutuuka ku nkuuka eggalawo omwaka mu lubiri emmengo ng'ey'omwaka guno yatumiddwa enkuuka vvimba. Abaweereza ba Kyabbasa n'ababaka ba Paalamenti abeetabye mu Kasikike kuka bakunze abantu bannyinimu okuggwera mu lubiri emmengo ng'ennaku z'omwezi 31 December. Akulira ebiweerezebwa ku mpewo za Kyabbasa ambe mu kibi nkaaga yeebazza bannabuddu olw'okuwuliriza nga Kyabbasa obutayosa ng'agambye nti n'okunoonyereza okwasembayo okwakolebwa abakugu kwalaze nti ebbendobende ly'e Buddu lye lisinga okuwuliriza leediyo y'omutanda. Tugenda mu nkuuka okusookerewo okulwa e Masaka tulowooza nnyo twaniza motoka nga 31 December mu kye twegeride mujje mubungi n'omutera okujja entegeka yanjawulo kuluno nsaba mujje ngerambeera ne kukkira gy'amasaza mulogona ki bakama bange webatumidde nnyo mwebalimu ebitwagala we Masaka. Kambi mpira ya Vipers olwaleero yakutuuka ne club ya Bull FC mu ligi y'abinywera ya Uganda Premier League n'ekigendererwa eky'okwongera okugoba obuufu bwa club ya KCCA ekulembedde ekibinja. Mpira guno ogenda kusanyibwa ku saawa 10 ez'olweggulo mu kisaawe kya St Mary's ekitende. Vipers ze mpira guno ng'omupiira ogwasembayo yakudde Marine Express FC tewali yalengedde katimba ka munne ate nga Bull FC nayo yagwa maliri goli emu ku emu ne KCCA. Vipers yafunye ku buweerero olw'abazannyi baabwe ababiri abakomyewo oluvannyuma lw'okaseera nga balina obuvune okuli Abdukarim Watambala ne Murshid Juko ate abazannyi nga Yunus Center Mpo Mucwerezi Disan Galiwango Levison Mulondo bakyalina obuvune. Mpira emirala egigenda okuzannyibwa olwaleero juwala egenda kutuuka ne Villa Jogosalo nga mu kisaawe Nakisunga Mukono ate nga Arua Hills egenda kuzuzuma ne Bright Stars mu kisaawe kya Barifa Stadium mu kibuga Arua.
amawuliro okuva ebweruwe gwanga gakutusibwako ebati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda bati liri mu kika kyettegula erinyumisa ekizimbe ate nga pangazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna bya woteri n'akamwenyu mwenyu. Esimu 0750-598-0MMU. Emundu sawa yonaya ndi damo kutokota wakati waba ikila ba M23 na manjenga government ya DR Congo mubitundi vyo vanjwa wa Congo. Aba ikila ba M23 balumiriza government okufutia nkebi ya kanyisi wako monsenka nezizibao mwebastari dawa kuganzika wansi migimela wala ensonga zigwere mkutesa. Na kusomweza habili musatu umwezo guwede ugwa November. Aba kule mbezo kwali yali president wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, mkule mbezo wa Burundi yada senti wa mkagu wa East Africa Evariste Ndayishimiye, Noa Angola Jao Lorenzo basi sinika na mchibuga Luanda Ichangula ni bala agira M23 ese wanse mundu ba mkene bitundu ibali ba wamba bade mkambi zaabwe chisobo sea majiago mkagu wa East Africa okutebe nkeze bitundu ebyo. Wewawo M23 ya kanya necha salibuwao. Neka kano yete za kalipo, fulumi zao echiwandikunga, ye mulugunya, iliyo mkagu wa East Africa, mkagu wa African Union, nechibina cha mwanga magate, nga waga mbanti government ya DR Congo ndagano ya jimenye. Lawrence Kanyuka, umwogezi wa M23 ya nyonyo denti oluna kuregulo, ama jiga DR Congo ngagali wa muna nebanyo anjibago, balumbi enkambi ya M23 itibwa Buiza. Chibagambi enti chifu tiankila dalevyo nebya kanyizu wako munda gane yoku sawanse migimila wala. Kanyuka alabu dente neisa ya majiga Congo nebanyuanyi bayo okulumbe nkambi zaabwe nebata abantu babwe tebagenda kubigumi nkiriza. Government ya Congo ziko kola ya Rwanda nti evujirira akabinja ka M23 neshigendiru echo kuwambe tundia DR Congo ya Chivu, North Chivu omuli yebibuga gebyo mutaka wabu labino byo na Luande viita vya pa. Banafe agesa wazino kanga umbe umbe mbufunze. Aba wele zambitongo libyo waka waka beyanzi zanyo saba sajia kabake mpologuma ya Buganda Ronald mwena mtebi okubiri. Ulokuba sima mungiri enja ululwe mini mujiba wele zo Buganda na Uganda ya wamu. Government n'olukiiko lwa National Task Force olwateekebwa okulwanyisa ekirwadde ky'Ebola bakkiriza okujja district ebbiri ekasana ne Mbende ku muggalo oluvannyuma lukakasa nti embeera eriweraga nti ekirwadde kino balinga bakitudde ku nfeete. Emirimu gikedde kusanyalala mu taxi park empya mu kibuga Kampala olwaba ebyokwerinda abayiriddwa ku stage y'emityana ne Mubende ne Kakumiro nga enteekateeka zikolebwa okusatula stage eyo buli emu yeetengerere. Emundu esawa yonna yandiddamu okutokota wakati w'abayeekera ba M23 na majiga Congo Kinshasa mu bitundu ebyobuvanjo bw'eggwanga eri abayeekera ba M23 balumiriza gavumenti ya Congo okumenya endagaano gye baakola ey'okusansa ebyokulwanyisa. Gemauli lenchalero agunde gundo mterega.